Mbuga kulembede enchalero ebye Kenya bifuse byampuna emeli ebide abajibadde kubabuze. Kumulirane Kenya akasirikiro kachali kamanyi ddala nejebuli eno bannansi bakyewunaganya ekyakoleddwa musajja mukulu munnabyabufuzi omugundiivu era akulira oludda oluvuganya government Raila Amolo Odinga okukuba enkyukira ate natta omukago ne President William Ruto. Omusajja gwaludde ng'akolokota era ng'amweka okukola nti tasobola kufuga naye. President William Ruto oluvannyuma lwa bannansi okumwefuulira ne batanula okwekalakansa okwakulembeddwamu abavubuka ab'ekisinde ekyakasibwa kya Generation Z yasazeewo okugoba kabineeti yonna. Oluvannyuma n'alonda kabineeti empya nga kuliko ebifo 12 byawadde oludda oluvuganya. Abavubuka baateeka akazita akamaanyi ku gavumenti ya Kenya ng'okusooka baali beemulugunya ku misolo emiyitirivu gavumenti gyali etaddewo. Pulezidenti n'alyoka asazaamu amateeka agabadde gongeza emisolo bwe yavaawo n'alangirira nti kabineeti yonna agigobye kwe kulonda kabineeti eno empya okuli ebifo 12 byabadde oludda oluvuganya. Ebyafaayo kakano biraga nti Raila Odinga yakatta emikago guno mulundi gwa kuna. Yasooka n'akolokota nnyo omugenzi Daniel Toroitich Arap Moi gye byaggweera ng'akoze gavumenti y'ekintabuli naye n'addako okuvuganya muzeeyi Emilio Stanley Mwai Kibaki era oluvannyuma ne batta omukago. Yaddako okuvuganya Uhuru Kenyatta era ne babeera bubi nnyo nga Odinga amuli bukiika era gye byaggweera ng'amukutte mu ngalo era ne batta omukago ne bakola bonna nga ne mukulonda okwaggwa Kenyatta yamuwandako eddusu ne banoonya bonna akalulu. Kaakano muzeeyi Raila Odinga yasuubizza William Ruto yasuubizza William Ruto ku ntandikwa y'ekisanja kino okumubuzaako emirembe mu gavumenti ye kyokka gye bigweredde nga basse omukago. Kano government ya Uganda yuzayuzisa nyo President Ruto olw'obuwanguzi bwatuuseeko era minister w'ensonga z'ebweru Henry Kerodiem kwogerako ne Kyabbasa agambye nti balina essuubi nti kabineeti empya ejja kukolagana bulungi ne government ya Uganda. Eddoboozi lye tugenda kulikutuusaako wabula omuloodi meeya wa Kampala era president wa FDC ku ludda olw'e Katonga Haji Elias Lukwago omukago guno ogutiddwa abiyise biba bya nswa. Okuviira ddala gavumenti ya Moi lwe baagisuula bazze batambuza gavumenti ya mikago eya Kibaki yali ya mikago oluvannyuma lwe baatemagana ebijambi ya 2007 eya Uhuru n'ebeera ya mukago. Kaakati bwe baatuuka wano Ruto n'agamba ye tajja kukola mukago era yagamba tajja kukola gye bayita handshake naye yadde n'aleeta abatonotono be yateekako nga Musalia Mudavadi n'abayingiza mu gavumenti ne bigaana. Kaakati azeeyo era mukago omulala naye tebitereranga ekuva mu 2007 tebatereranga nti gavumenti ya mukago teguli principled nti mukago guli ku nsonga bakola mukago gwa convenience kubeera waawo bwegutyo teguyinza kuyimirirawo. So ogwo mukago gwa Kenya gwe bazenga bakola ogwa Raila gwe yajjanga akola ne Kibaki gwe baakola ne Uhuru kaakati ne gwe balowooza okukola ne Kibaki ne Ruto si mukago gwa kuyimirizaawo si mukago guli ku principle se marriage of convenience era tetuyinza kugula bira kutegwina gye kulaga era bagenda kulwanaganiramu nga bwe walaba lwe babadde balwanagana nakuno era bajja kulwanaganiramu basigale nga bali mu ntalo ezo era kuba tekujja kulaakulanya bannaffe tetuyina kye tuyinza kuguyigirako ogwo. Wabula gavumenti ya Uganda yuzayuzizza Ruto olw'obuwanguzi bwatuuseeko era minisita w'ensonga z'ebweru Henry Kerodiem agambye nti balina essuubi nti oba oliawo kabineeti eno empya ejja kukolagana bulungi n'eya Uganda. Whatever happens in Kenya, particularly in terms will have a direct impact on Uganda, especially in terms of trade and in terms of our goods and goods that we are transiting to Mombasa and from Mombasa to Uganda, and in terms of the Ugandans who are traveling in transit through Kenya. Whatever happens in Kenya is of great interest to Uganda, so we follow it on a very closely on an hourly basis. Well, we welcome the any development by the government of Kenya. We do not determine or interfere in the internal decisions or in the internal business. We only encourage them that the very best in what we do,
and we hope that the new cabinet that will be formed will be able to work closely with the government of Uganda. Emiaka asatu mugumu, jino jemiaka asatu mugumu, nganyini mwatude kuna mulondo, alamulo Buganda, lino kula jenyini, chaba safama, ekulete debimu kubitu kiduako, mumiaka jino asatu mugumu, Obuganda busa gambiza, aye sebu ufubu ango, obuta sali mbiru wa mumbwa, utulambi sebu lunji, gunda gunda sebu njabu wa musota. Omutaka Ssemanobe yeddira mamba yakola omukolo omutongole ogw'okutikkira Kabaka Ennaggalabi era obwa Ssemanobe bubeera bwansikirano. Omukugu era munnabyafaayo Mukasa Kafeero Nnabe atubulidde nti linnya Ssemanobe lyatandikira ku mulembe gwa Kabaka Kintu ng'amaze okuduumira olutalo omwafiira Bemba, bw'atyo n'afundikira oluse lwa Ttonda. Era ne bajja ne bamubuulira nti olutalo luwedde. Mu baalwana abo mwalimu omusajja gwe baayitanga Senakiro. Kaakati Senakiro bagamba nti yajja n'omutwe gwa Bemba ku lugali. Kati Kabaka bwe yagulaba n'alyoka amanya dda nti olutalo lukoze eki? Luwedde. Naye n'agamba nti sijja kudda ku lusozi olwo. Naye Senakiro nkuwadde olusozi olwo okulufuga. Era mu kifo ekyo kyennyini Bemba we yakomye. Omuntu yenna analyanga obwakabaka ajjanga genda atikkirwe mu kifo ekyo ng'akabonero ak'okujjukira nti twakomya obwakabaka obw'olusa olwa Ttonda ate ne tutandika omulembe omuki omulembe omujja. Kaakati n'amugamba naye nnawulira nti abantu bonna ku lusozi okwo baali badduseeko nga Bemba abagobye nga banobyeko gwe tebaakunobeeko. Kaakati Senakiro n'amugamba nti tebaanobe ssebo, naye ekigambo ekyo yakyogera nga ati sibaanobe. Awe waverinya Ssemanobe oluvanyuma olulimi lwagenda lukyuka ne lifuuka erya Ssemanobe. Ssemanobe ye mutaka omukulu ku lusozi olwo. Kintu yamuwa obuyinza ti wanabangawo Kabaka atudde ku Nnamulondo tiwabanga omulangira yenna asaanira okulya obwakabaka alinnyanga ku lusozi okwo era bwamulabanga ng'amuttirawo. Wewao, lindide bidala binje bikwata kumatikila Kabaka mu mawulire gaffe agajja ekiro ku saawa ssatu. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tunyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyo akutusiba kunena habo mouthwash ly'eddagala ettuufu yenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyo gwe gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasa zonna yakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Blanji wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Weefunire Blanji ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Omuntu yenna alangiriddwa mu luse lw'abavulunkupe tasobola kwenyigira mu nteekateeka yonna mu ggwanga wadde okuwasa mu mateeka nga muna mateeka. Abdallah Kiwanuka bw'annyonnyola. Eddembe lye lingi lisalibwako n'abeera ng'ebintu bingi takyasobola kubikola. Abeera takyasobola kugenda mu banka n'aggulawo banka akawunti oba n'eyo banka akawunti gy'abeera ayina emuggibwako. Abeera tasobola kwesimbawo ku kifo kya buvunaanyizibwa kyonna okugeza n'okubeera ssentebe w'ekyalo. Ne wabanga abadde ayina bizinensi gy'addukanya emuggibwako oba eggalwawo. Tabeera takyasobola kufuna layisinsi etambuza mulimu gwonna. Takyasobola na kugamba nti no asasula amasannyalaze mu mannya ge. Ebintu bingi obeera takyasobola bikola, takyasobola kubeera na mmotoka mu mannya go olw'okuba nti walangirirwa okubeera mwavu lunkupe. Babeera takyasobola na kuwabira mu kkooti. Ab'oluganda lw'omwana omuwala Samali Namuyombe yatemulwa mu ngeri y'entiisa. Ekikuuma mbogo mu munisipaali y'Emityana ku ntandikwa y'omwezi guno bati mu kutya okutagambika bagambye bandiremererwa okufuna obwenkanya nga balumiriza nti poliisi omusango gw'omwana oyo gukutte mu ngeri eteri nnambulukufu. Omusasi waffe James Kana Ssebuguzi katuwa ebisingawo. Nga ennaku z'omwezi ssatu omwezi guno abatuuze ku kyalo Kikuuma mbogo ekisangibwa mu divisioni y'ettamu munisipaali y'Emityana bagwawo ekigo. Omwana wamutuuze munnaabwe gwe baali bamaze kumpi ennaku ssatu nga bawenja bwe bamusanga nga zembuyaga ezikaza engoye nga n'okufa kwe bamusanga n'ebiwundu ku mubiri gwe ekyali kiraga nti baali basaddaase musaddaake. Omugenzi yategeereka nga Samali Namuyomba muwala wa Pobu Kenya nga yali wa myaka ebiri gyokka. Waliwo abaakwatibwa ku ttemu eryo
okwali Musanje Joseph na Nyanzi Sylvia na Sasra Derrick Tujumuhone Nelson ne Sempija Kagongo ngabano polisi yabatwala bajiyambeko mu kunonyereza. Kakana aboluganda lw'omwana ono tusanze ku polisi emitiana bategeeza nti bandemerera okufuna obwenkanyi era bali mu bweraliikirivu olw'okukitegeera nti ate abaali bateeberezebwa okubeera ne kubane ku ttemu ly'omwana waabwe polisi yabayimbulanga mu kiseera kino bali abutaala. Bano okubadde Ssaalongo Wamala jjajja w'omwana ne Ssaalongo Nathan Mwonge basabye polisi nti amaanyi ge yateeka mu nsonga z'omwana waabwe nga zitandika ge beteekamu mu kaseera kano basobole okufuna obwenkanya so si kwogeza kirimi nga bwe batandise okulaba. Muzzukulu wange yakola kye yasaddaakibwa abavunaanyizibwa ku nsonga ezo baagane bata abasibe nga ffe tetuna kye tumanyi. Nkubira omulanga bonna be kikwatako abeddembe ly'obuntu bayingire mu nsonga zino omusaayi gwa muzzukulu wange gufuna obwenkanya. Nga tuyina okwemulugunya ku mwana waffe yasaddaakibwa emiti yana wabigalo nga olw'ensonga omusango guno eno omwana yasaddaakibwa poliisi n'ekola okunoonyereza kwayo era ne bawunzika nga bakutta abantu ate oluvannyuma mu kiseera kitono ate ne bakola ki ne bateebwa. Poliisi y'emiti yana ebeere nnenkanya amaanyi ge yassaawo mu ntandikwa y'ekintu kino eno era ge maanyi g'ebeere essaawo. Ayogerera poliisi mu bitundu bya Wamala Fande Kyokawala ku nsonga eno mubaka bw'awandiisa tutegeezezza nti obujulizi bungi obwali bukyabula mu fayiro y'abantu bano kale nga kyekikyaviiriddeko ensonga zaabwe okutambula akasoobo. Ku nsonga z'abasibe abaayimbulwa tukitegedde nti poliisi yali eggalidde abasibe bano ennaku ezisukka mu mateeka mu kaduukulu kaayo nga kyekyagiwaliriza okugira ng'ebayimbudde. Ku CBS FM.